nina ensonga nyingi nnyo okufaananako n'abantu abalala olw'okwebaza Katonda naddala olw'ekintu kye tuteekinga for granted ekirabo eky'obulamu. Nze Katonda nsimatudde ebintu bingi nnyo ne ku mulundi gwenana nsimatuse Katonda nsaasidde nnyo ndowooza alina ensonga. Abamu ebibatta nze bindwaza bulwaza, ebimamenyako amagulu mpenyera bwenyezi, sikiteekenga for granted. Nebaza Katonda olw'ekyo. Era Katonda kati mwebaza bulamu, mpoza okumusaba musaba ampa okutegeera annuŋŋamye omukisa ogwokubiri ogwokusatu ogwokuna gw'abampadde okubeera omulamu ate ng'okozese okumuweesa ekitiibwa. Nemegwonoona kubanga bangi tebagufuna ogw'omukisa. So omusumba abadde abuulira n'agamba tova mu reesi topowa nga mpulira eddoboozi ligamba ebyo Mukama yabyogera. Neŋŋamba kati Katonda ayogera nange. Mbadde nkyasanyuse n'amaana n'agamba olina okusonyiwa. Kati pasitali ki byayogera? Yamanyi bwe mpulira kati nakiddamu olina okusonyiwa. Nanzijukiza mama wange, manyi ekamwa kye twakulira mu ghetto nga effuja eribeeraawo olumu oba olwana n'omwana, omwana nakuba oba ogenda nawo omubalula, maama nakulaba nagamba tomukuba, kyokka nga maama alabye nga bakuba naye nagamba tomukuba. Ne ngamba maama, naye maama nanga nkubye. Maama nagamba gwe tosonyiwako, nekinnuma muli naye era bw'osawundinze musumba. Ne ngamba oba oli awo Katonda yakusinga okutegeera. Naye wadde okuludinga ensonga eyo n'ogamba banakusonyiwa batya gwe nga tosonyiwa. Ekyo ne kintuulamu. Era ekimu ku byenjize kwe kusonyiwa.